Available radiological evidence reveals that Mwina Wilson is 18 years, and they attached to the photocopy of his X-ray results from Lago Hospital. Rwanda Port, the available radiological evidence reveals that the prisoner is below 18. They mandate a court before which a child appears charged with any offense to uphold the right of the child to apply for bail. Olere ng'okumirwa mu kkomera ly'abaana abatenankulu n'agamba Mwina Wilson naye n'alagira naye bamutwale mu kkomera ly'abaana abatenankulu. Okunoonyereza kyagenda mu maaso, omwami wa gavumenti agambye tumwongereyo obudde eyongere okuwuliriza ku musango guno mukomewo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwokuna. Omuntu yenna ng'agenda kuleetebwa mu musango, poliisi erina obuvunaanyizibwa obukebera emyaka gye. Kubano tekyakolebwa. Poliisi yabaleeta mu kkooti ng'ebaleese ku musango ogwa malicious damage to property n'abamu ku incitement. Kati mu bbanga eryo bali mu kkooti ate ne bateekako emisango gibagamba egya Nnaggomole gibaganya okuba nti nno basobola okweyimirirwa wano. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.